Faridah nakazibwe agudde mbiintu bya sumz. Ate ye Sharif TikToker uno agamba nti Miki si musufani okumwogerera nti yabasanga banywa njaga na kunywa myenge si kirungi. Ate anagamba iye talina mwana, ye mwana tayinza kubanga azaala mwana sawa zino. Mwikwana vunja wetu kumila kumili kwa tiye midia mbala musako mikwano mwikumile kumukoto kwa tiye midia Rwa mauli la manje ya gaja tasena mwamuli ya gumana mlenzi Sharif wano tiktoka avuddeyo nakola video na gamba Miki seems too funny yayogera sibirunji okubanti yavaye emabegao nayogera ebigambo nti yewe yali agenzo kwata bamweyana yasanga ne bano ba Sharif nga je balinga banywa myenge bali kunjaga so Sharif ajvumide na gamba Miki wali mukwano gwange nyo twani tadde mbintu ngebyo mukwano ino video kanjibe werenga Sharif ayogera mu video eno nga ya gamba Miki seems too funny yayogera sibirunji Miki wagenze ku radio no gamba mba bavuka biwasange wange fenna twali tuli mukunywa njaga ne Miki njaga loyogera amazimanzo maye bulungi sina kyenywa wadde njaga wadde omwenge wadde ki nywe ekintu ekimazi ekimaye bulungi ne tosaba kudda eri ku radio wakiri wandikoze video ne nogenda ku radio enamba ewulirizibwa ensi n'ensi no gamba bavubuka nabasanga banywa njaga nga batamidde mbu najja ne manager wange oyo ye manager wo kyogamba ate ngoba wa rais nnyo kubanga oyo gwajja naye manager wo No, olaba obuzibu nze nsonga kisikola interview binyogera bituuka n'ebikugwako kati nga tokyalina byogamba bantu kati notandika okwogera ebyo ebyekisiru naye Miki nze likyaliwo ate nze sinywa njaga okimanyi bulungi nnyo ne wange tewaliwo omuntu n'ogwe anywa njaga era bamu yali ku midia mpozi ng'ogamba mbu ne mindi drugs okitegeera oba bwe walaba omukka n'ogamba nti endowooza njaga eri omuntu owulira toyawula kawooka njaga na kawooka mindi mwana baamu ate mu bintu ebimu ng'olina gy'olaze Kola video game ndabasanga banywa njaga kuba video kumano ku TikTok. Nese bogenze ne ku radio Smile Radio utandike n'okwogera ebyekisiru. Miki botave ku interview beyogera bijja kugwa ku blood. Nze nku. Nganjali ku Sharif ono yenyini bwe yabuziddwa ako ku program jawadde bamuchaziza ku interview. Bamubuziza Sharif oba alina abaana. Bamubuziza ekibuuzo kino nalaga nti ekibuuzo tachi welcome era nga teyakisanyukidde. Sinzira kubyazemu ngalabye dalabagala kusula swagalie biibino byazemu mubyewulirireko Sharif ina abana Ange neremereddwa abana mbajise Na mubuza ate kubibuza ebirimu Katobuza tambu nyina abana nga nange ndi mwana Iyi Nze ndi muto sebo Omwana akola Lwakubati embera yembi Omwana akola Omwana akola Eno akola Bazadde bato bakolerira alade Kakati Sharif Ate ye Faridah nakazibwe owa Bruno K. ya agudde mbintu bya Sumz. Sumz nga kampuni eno ekola ebyokulya ebyobumpwanchi bungi simanya ate bubagiya ate simanya tunda bunatsi ate simanya kashu natsi alumondizi abo nno babadde nti bakamala okuta omwami Miki seems too funny nga badde ambasada waabwe nga yabakolera ne ku bulango bwa Sumz ekyokulya kino Miki seems too funny bamusuula emabega kaawo naye kati ate Faridah nakazibwe yatudde mu kintu kino yeyafunye omukisa gw'okuba nti ate yatudde mu kyokuba nti kati yagenda okubanga yatambuza brand eno ng'era abalangira omanyi nti kampuni zo zivaayo ne zironda aba abantu bali outstanding mu society abagoberera abantu abangi ne babayambako okubustinga okulaba nti bapromotinga products zaabwe Era mukimanye nti ono mukwano nnyo gwa Bruno K abangi babibusenga baali nga bagamba nti babeeyagala oba kiki naye nga just ba mikwano ate ng'era mutabani wa Bruno K abeera nnyo ne Faridah era mu kavidiyo akamu yalabiseeko nga mu ngeri emu ey'okulanga Sumz yalabiseeko nga ali mu kavidiyo ne mwana muwala wa Bruno K yino mugirabireko ate mwekumbire ku mukutu gwa team media ba mikwano mbaagala nnyo Sumz. Me, I have some.